Olugana Mukama yebazwe mbalamusizaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu atwebaza Katonda ku lw'obulamu bwaffe abasinziza abatendereza ku makya n'ababaddewo mu kusaba nti Mukama abatuweera omukisa abapya mwenna abatweyungako twongera okubajjukiza nti buli lunaku tubeera ne saaviisi zaffe okuva ku Monday paka ku Sunday okujjako ekikyukawo olunaku lwa mukaaga buli alina ebibuuzo aba ayanirizwa n'ekibuuzo kye mu buweereza era nga tuli beeteefuteefu okuddamu ng'omwoyo wa Katonda w'anaaba alungamiza obulamu bwaffe. Haleluya. So olunaku olwaleero twongereza ku kikolimo eky'okuyisa abantu obubi. Twasooka ne twogera ku bwenyi tugamba nti obwenyi bwaffe bwawanyisibwa ne tulaba ebyawanyisa obwenyi bwaffe abantu okuba nga batuyisaamu amaaso nga batulaba bubi ne tugamba nti okukola Katonda by'atayagala. Ekirala ne tugamba nti n'abalogo oba abantu balabi baffe basobola ddala okukitutuusaako okukyusa obwenyi bwaffe. So olunaku olwaggwa oluyise twajja ne tugamba nti okuyisa abantu obubi era ne tusomako twajja ne tulaba ebintu bingi nnyo. Mukama yebazwe. Ne tulaba nti bw'osiga ensigo ekyo ky'okungula. Tujja ne tulaba ebintu bingi abasuubiza abaana b'abandi okubawasa oba abasuubiza abavubuka nti nja kufumbirwa ne babakuula. So ne tulaba ebintu bingi. Kati n'olunaku olwaleero tuzze okwongerako okubanga twongereza we twakoma. Haleluya. Ku kikolimo eky'okuyisa abantu obubi. Amiina. Naye nga tunaba kutandika kigambo kya lunaku lwaleero kati tusooke tusabe nti ayi taata omulungi ow'ekisa laba tujja amaaso go Mukama nga tukuyimusa Mukama nti osaanidde nti ogulumizibwe gwa bukeeseza nga ffe tuli balamu era ng'olunaku olwaleero twenenya ku lw'ebyonoono byaffe obutali butuukirivu bwaffe mu maaso go. Taata otusaasire era nga nsaba Mukama ekigambo kino yonna yonna gye kinaatuuka leka kisumulule abadde baasibibwa, leka kibambule ekyambalo ekibadde kyabambazibwa, leka Mukama taata kibatuukirize okubajjaawo bwe badde bali. Okomyewo empuliziganyaayo mu bulamu bwabwe, okomyewo enkolaganayo mu bulamu bwabwe, bambazibwe ekyambalo kyo eky'okuganja eky'omukisa n'okuweebwa ku bulamu bwabwe. Mwoyo wa Katonda jangu oyigirize, jangu otuwe ebigambo byo bisobole okuba nga bisumulula abalala ku lwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Haleluya. So olunaku olwaleero tugenda kutandikira wennyini we twakoma era nga tugenda kutandikira ku ba step fathers ne ba step mothers. Mukama yebazwe. Bakazi bajja bano abasinga obungi bayisa bubi abaana be basanze mu maka muno. Abaana bano Mukama yebazwe ne beerabira nti kino kye baliyo kye bakola balimu basiga ensigo. Mukama yebazwe. Bw'ofumbirwa mu maka n'osangamu abaana ababaddemu n'obayisa bubi oba oluusi omukazi n'ajja n'abaana be n'obayisa bubi. Haleluya. Weerabira nti oba osiga ensigo. Twagamba nti ensigo yonna yonna gy'osiga eyina amakungula gaayo. Kubanga olunaku lumu omukyalo ono yeerabira nti bajja kwawukana oba wabeewo kye bayita divorce, naye aveeyo mu maka gano era abaana be nabo abaleka emabega. Ekikolwa kimu kye yakola kiryoke kituukire ddala ku baana be. Mukama yebazwe. Era Katonda agamba nti bannamwandu ne baamulekwa tuleme okuba nga tubayisa obubi kubanga bo banafu, tubatwalako ebintu byabwe kubanga banafu. Mukama yebazwe. Omuntu afa leero, omusajja n'afa, ab'ekika ne bajja ne bagamba yasse ne muganda waffe, so bo balina ekigendererwa kya kumuggyako bintu bya muganda waabwe. Ne beerabira nti bano babadde omwoyo gumu ate n'ebintu bino by'abaana bano. Lwakuba nti abaana tebalina maanyi
lwakuba bannamwandu bano tebalina maanyi bajoogebwa ne batwalibwako ebintu byabwe. Katusooke tulabe Katonda kyayogera ku bantu bano. Tugende mu kuva oba Exodus essula ya 22 tutandike ya ku lunyiriri lwa 22 tujja koma ku lwa 24. Wagamba bwe wati: buli nnamwandu ne mulekwa temubabonyaabonyanga. Bw'onoobabonyaabonyanga n'akatono, bwe banankaabiriranga nze, siiremenga kuwulira kukaaba kwabwe, era obusungu bwange bulyaka nnyo, nange n'abatanga n'ekitala, ne bakazi bammwe baliba bannamwandu n'abaana bammwe bamulekwa. Haleluya. Bw'otto omuntu abaana be ne baba bamulekwa ne babonaabona ne mubabonyaabonya, Katonda akuggyawo n'ekitala ekikye, naawe abaana bo ne baba bannamwandu, mukyala wo n'aba nnamwandu, n'abaana bo ne baba bamulekwa. Haleluya. Ate era ne bwe baba nga baafa byabwe n'otandika okuyiga n'oyagala okutwala ebintu byabwe property, Katonda naye agambye era nakyo ndikuggyawo n'ekitala. Nnamwandu kasita atonnyesa ezziga ne bw'aba takaabye binene, Katonda agambye nti amaziga gaabwe n'okukaaba kaabwe ayangwa mangu nnyo okubiwulira, kubanga Katonda yadduukirira abanafu, ye mulwanyirizi w'abanafu abatasobola kwerwanako. Katonda yabalwanirira. Haleluya. So tosasulanga kibi lwa kibi, newankubadde nti afudde oba oluusi omugenzi alina kyeyakkola n'oyagala okuba nga okikola kye kimu abaana abo oba omukyalo oyo. Mukama yebaza. Katulabe ne mu kitabo kya Matayo 7 olunyiri olusooka n'olwokubiri. Temusalanga musango muleme okusalirwa, kubanga omusango gwe musala guli basalirwa nammwe, era ekigera kye mugereramu ekyo kye kigera nammwe kye baligereramu. Mukama yebaza. Haleluya. Kateka kubanga osalira omuntu omusango. Abakazi abo babasalira omusango ye yasse muganda affe basobole okutwala ebintu. Mukama yebazibwe. Engero tunene mu ngero wano, engero tujja kutunula mu ngero 25 olwa 21 lugamba bwe luti: omulabe wo bw'alumwanga enjala omuwanga emmere ey'okulya, era bw'alumwanga ennyonta omuwanga amazzi ag'okunywa. Haleluya. Waliwo abantu abamu nga bakuwalanya okumala ebbanga. Haleluya. Mange yabeeranga e Masaka bwe yali abeera oba gitwabadde tubeera, ng'abaana bazaala abaana baabwe abazzukulu nga bajja ne bamuyeeya, bajja ne bamuduulira, bamuvuma mu kkubo ne ssengaawe. Mukama yebazibwe. Naye wano wonna kye yali yeetaaga okukola kusigala nga muŋombeefu, kubanga bajjanga nga baagala ekyokulya ng'ate yalina okukibawa. Mukama yebaze. Ekyokulya kino n'atuuka okuba nga ayagala kuwaako senga atasobola kwekolera, naye bano abaana agaana ebbawa, naye nasigala nga mugamba tofaayo, bawe ky'oba oyina, bawe ky'oyina. Mukama yebaze. N'asigala nga abawa. So
tusaanidde okubanga bano abantu tubawa bwe beetaaga ne bwe bakaaba tubawa omuntu ne bw'aba akuvuma sigalanga omuwa. Olunyiri lwongerako lugamba nti kubanga oli ku maamanda ag'omuliro ku mutwe gwe era Mukama alikuwa empeera. Katonda mu budde obutuufu ng'omaze okusumulwa ku bino byonna bye tugenda okubanga tulaba, Katonda agenda kuwa empeera. Waliwo ezimu empeera ze tutasobola kufunanga ebyambalo ebimu bikyatwambadde naye ekyambalo kasita kimala okukutuka. Haleluya. Empeera yo ogenda kugifuna. Waliwo omusajja gwe bayita amuyita eyali kojja wa Esther. Bamuyitaani aneerabidde erinnya, naye waliwo olunaku Esther Mulodokaayi, Mukama yeebazibwe, Mulodokaayi yabeeranga ku gate naye nga muwala we yali mukazi wa kabaka, naye bwe baateesa okubatta abantu bano bwe baasiiba Katonda yabambulako ekyambalo ky'okujoogebwa. Mukama yeebazibwe nti kabaka olunaku olwo lwennyini nga bali mu kusiba nga bamalako okusiba nti n'alyoka agenda mu kitabo ky'okujjukiza n'agamba naye Mulodokaayi lwe yankolera kino. Alina empeera gye yaweebwa ko bo nti nedda tolina kyewamuwa. Naye olunaku lwe yakola ekintu kiri teyaweebwa mpeera kubanga yali akyaliko obusibe, naye baayingira mu kusiba n'okusaba okw'ennaku esatu. Katonda alina ekintu kye yajjawo ku bulamu bwa Mulodokaayi. Kati sigala ng'oweereza abantu bano oba bakuyisa bubi oba bakuvuma oba bakyakuloga, sigala ng'obawa nga bw'okaabira Katonda okwambula byonna ebyambalo bino bye tugenda okuba nga tusomako ebyaleeta ekikolimo ku bulamu bwaffe. Olunaku lw'onaasumululirwa ddala ebyambalo bino, Katonda agenda kuddayo mu kitabo ky'okujjukiza omwana ono bwe yali abuulira enjiri nnyina kye namuwa, omwana ono bwe yayamba abaali bamuloga nnyina kye namuwa, omwana ono bwe yakola bw'ati. Katonda agenda kuddayo atunule mu kitabo, waliwo empeera gy'ogenda okuba ng'oweebwa. Haleluya. So katuleme okuba nga tuwalana abatuwalana, naye tubakole obulungi. Haleluya. Kubanga Kayini ye yasasulira ddala ng'empeera ye okutta muganda we kwali. Mukama yeebazibwe. Twalaba juzi mu lubereberye, yali lubereberye 4 okutandika ku 9:12. Tulabe bwegamba nti Mukama n'agamba Kayini nti aliwa Aberi muganda wo? N'ayogera nti simanyi, nze mukuumi wa muganda wange. N'ayogera nti okoze ki? Eddoboozi ly'omusaayi gwa muganda wo linkaabirira mu nsi. Kale kaakano okolumiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo. Bw'ona olimanga ensi okuva na kaakano, teekuwenga maanyi gaayo. Mu nsi onoobanga mumboze era omutambuze. Kayini. Haleluya. Onaaba mumboze na mutambuze nga tuba tukoma. Mukama yeebazibwe. Kati ffe leka tuleme okuba nga tuwulira obusungu ku bantu bano bye batukola ne tukola nga Kayini. Leka tubaagale, leka tubakole obulungi, leka tugaane kuba mu competition ya kuloga, demonic competition. Mukama yeebazibwe. Nakola kino naawe n'omukola kino, nakola kino najja nakusaba ekyokulya n'omugamba tojjukira bye wankoze. Nedda. Ffe ng'omulokole tugenda kusigala nga twetukuza nga twetoowaza mu maaso ga Katonda. Tokuumanga busungu oba ekiruyi oba okunakuwala
kale omuntu oyo yankola bwe kiti. Mukama yebazwe. Bino tubijje mu bulamu bwaffe kubanga kyosiga kyokungula. Bino byolaba bino obusungu, obukaawu, ekiruyi bigenda kutukozesa obubi biteeke ekikolimo ku bulamu bwaffe nga Kayini bwe yakola. Kati buli kimu kyokola leka omwoyo wa Katonda yaba kukulembera. Haleluya. Buli kimu kasola nga temulimu mwoyo wa Katonda, kabiri omwoyo wa Katonda akulembere buli kimu kyogenda okukola. Haleluya. Katuyina okwewalira ddala nnyo okuyisa ekirala ekitwambaza ebikolimo bino. Ndi tuyina okwewala okuyisa obubi oba okuvuma oba okuyomba ne bazadde baffe. Mukama yebazwe. Tuyina okukyewalira ddala. Okuvuma muzaddewo, okukolomera muzaddewo, okuyomba oba okubayisa obubi. Abantu abamu bayisa bazadde baabwe obubi. Nze wano waliwo eyasindika status ye ku ndoza yali ku Instagram oba Twitter juice ewedde nga tuli ku Women's Day. Omukyalo oyo yansesa yali muvubuka yasindika n'agamba nti yasindika ekifaananyi ng'omuwala ali ku kitanda wali muto alimu alasa ali ku ssimu amaze okuba ekifaananyi ng'ali ne nnyina kyalimu kya postinga nnyina alimu afa n'emirimu. Abamu abaana kaakano bafunye ssente, kati bwe bafunye ssente bayisa bamaama baabwe ng'abakozi, babayisizaamu ddala amaaso, tebababalaamu kitiibwa. Ne weerabira nti omuntu ono yakwetikka emyezi 9, yakulabirira, muzadde wo ono yakusomesa, kitaawo gw'oyisaamu amaaso. Haleluya. Ne bw'aba nga teyakuyisaamu maaso, katusooke ne bw'aba nga teyakusomesa omuzadde wo ono, katulabe wano Katonda agamba atya. Katonda ayogera atya ku kino. Tugende mu kyamateeka ekyamateeka 27:16 lugamba akolomirwe oyo anyooma kitaawe oba nnyina. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Kasita omala okunyooma oba n'okola ekintu kyonna ekibi oba n'ovuma oba n'oyomba ne mukadde oba ne kitaawo, newankubadde teyasobola kutwala buvunaanyizibwa nga kitaawo, oba omaze okwambala ekikolimo. Mukama yebazwe. Kyova olaba nti ne ku mulimu toyagalibwa. Osomye osobola okusoma ne graduation n'otayita kitaawo lwakuba teyakusomesa nga tomubaliramu ddala kitiibwa, n'omulimu tojja gufuna. Naawe teri yagenda kuwa kitiibwa. Abasinga obungi lwakuba temuweereza abazadde bammwe kitiibwa, nammwe abaana be muzadde tewaliyo akuwa kitiibwa. Kubanga kyosiga kyokola ki? Kyokungula. Tugende ne mu Kuva 20:12. Katonda amateeka ge yawa Musa n'agamba nti kitaawo ne nnyoko obasangamu ekitiibwa ennaku zo zibe nnyingi ku nsi gy'akuwadde Mukama Katonda. Mukama yebazwe. Bazadde baffe okubassaamu ekitiibwa, okubalabirira, wogenda okuwangaala. Abazungu ennaku zino babeera ne ze bayita anti-aging tablets. Naye ne bw'onaazimira ng'olina ekikolimo ng'oyisa bubi bazadde bo, kino ekikolimo tekigenda kuganya kuwangaala. Haleluya. Ne bw'onaamira bw'onaatuuka myaka gyo nga 2 awo 3 ng'ofa, bamira empeke zino n'ogenda n'olaba enkanyanyira nga zikomyewo era nga ku myaka gye ng'afudde.
kulw'ensonga nti ekikolimo kitambulira ku bulamu bw'omuntu oyo. Mukama yeebazibwe. Kati okuwangaala kwaffe ebirooto byonna by'oloota ng'ofa nga ki, weekebere mu mutima omanye we wagwa, kaabirire Katonda asobole okuba nga akusaasira. Abazadde banno baba nga si balokole, ne baba nga bali balugo, ne baba nga basamize, Mukama yeebazibwe, bakyalina obuyinza, bakyalina amaanyi ag'okuwa omukisa n'okukolomera. Mukama yeebazibwe. Kati bw'obeeranga ne kyofunye Katonda ng'akuwadde omukisa ku bibala byo eby'omulimu gwo oba eby'okukolako, baweeko. Mukama yeebazibwe. Kwata obawe ku ekyo ky'olina Katonda ky'atadde mu ngalo zo. Mukama yeebazibwe. Baleme kubanga bakolima, kale gundi ali bulungi. Ddala n'osuulira ddala mu kalina nga muzadde wo talina kyakulya waka. N'obanga oli bulungi n'abaana bo naye nga muzadde wo ali waka akaaba omusujja nga talina na mpeke wadde n'ekyamessa empeke. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kati kye tulina okusooka okukumanya oba okukola, Katonda bw'akuwa omukisa ku bibala by'emirimu gyo, ku bibala by'emikono gyo, kwata akatono naawe obawe. Nabo baasobola okukulabirira, baasobola okukuza, baasobola okukuliisa newankubadde yali talina. Tomanyi bulumi bwe wayitangamu wadde yali akuliisa kawunga, naye ekyo kye yasobolanga okufuna mu maanyi ge. Kati gwe bw'ofuna, tandika naawe okukwata ku ekyo ky'olina osobole okuba nga obawa. Kino we tunaalemanga okukikola, Bayibuli egambye nti tunaabanga n'ekikolimo ate tetuwangaalenga. Haleluya. So ebikolimo bino bizze bitambulira ku bulamu bwaffe eby'okufa, naye nga eyo yebadde oluusi ensibuko. Katulabe ne mu Zabbuli 128 olunyiriri lwa 2 lugambayo luti, kubanga onoolyanga emirimu gy'emikono gyo, oliba wa mukisa era oliraba ebirungi. Gy'okoma okuteekamu bazadde b'ekitiibwa, gy'okoma okubalabirira, gy'okoma okubawa ku ekyo ky'olina, kwe kutambulira mu makubo ga Katonda. Mukama yeebazibwe. Kubanga olunyiriri olusoose lugambye nti alina omukisa buli atya Mukama, atambulira mu makubo ge. Kati kino tteeka lya Katonda okulabirira bazadde baffe. Mukama yeebazibwe. N'okubateekamu ekitiibwa, n'okubawa ku bibala byaffe. Mukama yeebazibwe. Tusobole okuba nga ate tulaba omukisa mu kkubo lyonna lyetutambuliramu. Katonda asobole okuba nga atuwa omukisa. Kati omukisa tetukoma gukaabirira bukaabirizi, Mukama mpa omukisa, Mukama mpa omukisa. Omukisa nagwo tusobola ogukolerera. Mukama yeebazibwe. Katonda n'alyoka atuwa omukisa nga tulabira abazadde baffe nga basanyufu, naffe tuba n'omukisa mu byonna bye tukola. Ekirala ekireese ebikolimo ku bulamu bwaffe ne tusanga titwagalibwa naffe ku mirimu eyo yonna gye tuyita, okuyisa obubi oba okuyisaamu amaaso oba okwogera obubi ku basumba baffe oba abakulembeze. Haleluya. Omusajja Dawudi ye yakimanya kino, tiyayisaamu maaso oba kwagala kukola bubi oba kwogera bubi ku kabaka Sawulo, newankubadde nga yali ng'amafuta gamaze okuba nga gamuvaako. Mukama yeebazibwe. Naye yakimanya nti Katonda gw'atadde mu ntebe aba yamufukako amafuta. Kati omusumba, nabbi, abantu bano tusaanidde okuba nga mu mboozi zaffe twewalanga ne twekuuma akamwa kaffe okujja ku Katonda nga yakugambye. Mukama yeebazibwe. So bwe tulaba mu kubala akyogera bulungi mu kubala 12 olunyiriri olusooka paka ku lwe 13. Katusomewo tulabe nti awo Maliyamu ne Alooni ne boogera obubi ku Musa.
olw'omukazi omukuusikuusi gwe yali awasiza, kubanga yali awasizza omukazi omukuusi, Ethiopian women, abaddugavu. Haleluya. Ne boogera nti Mukama yayogera ne Musa yekka era teyayogera naffe. Mukama n'abiwulira. Ng'oyogera ku basumba eyo gy'oli, bano baali bokka nga boogera, naye Mukama n'akola ki? N'abiwulira, ne bigenda mu matu gaani? Ga Katonda. Kati omusumba gy'atali, omukulembeze gy'atali, omuntu Katonda gw'afuseeko amafuta gy'atali, Katonda agenda biwulira. Naawe kennyini kati bw'omala okuloka Katonda akufukako amafuta, kyova olaba nti akulwanira entalo, bali gye baayogerera gy'otali. Kati wewali okwogera ku bantu obubi. Akamwa kaffe kabe kalongoofu, naddala abantu Katonda bamaze okufukako amafuta. Ne bw'omulaba ng'akyali mwanvu, haleluya, weewalenga okumwogerera obubi. Bano baayogera ku mukazi omukuusikuusi Musa gwe yali amaze okuba ng'ayingiza. Tebamanya Katonda gye yayogera naye n'amugamba nti gwe nkuwadde. Mukama yeebazibwe. Nti era omusajja Musa yali muwombeefu nnyo okusinga abantu bonna abaali ku nsi yonna. Bw'oba oyagala Katonda abe nga yawulira ebigambo bye bakwogerako, abe nga yakusasulira, beera muwombeefu. Mukama yeebazibwe. Mukama n'ayogera mangu ago ne Musa ne Alooni ne Maliyamu nti mufulume mwensatule mujje mu weema ey'okusisinkaniramu. Abo bonsatule ne bafuluma. Mukama n'akkira mu mpagi ey'ekire n'ayimirira ku mulyango gw'oweema n'ayita Alooni ne Maliyamu, bombi ne bafuluma. N'ayogera nti muwulire nno ebigambo byange, obanga munaabanga mu mmwe nabbi, nze Mukama ne ntegeeza gy'ali mu kwolesebwa. N'ayogera naye mu kirooto. Omuddu wange Musa si bw'ali bw'atyo, oyo mwesigwa mu nnyumba yange yonna, oyo nayogera naye kamwa n'akamwa mu lwatu, so si mu bigambo bya ngero. N'okufaanana kwa Mukama n'akulabanga. Kale ekyabalobera ki okutya okwogera obubi ku muddu wange ku Musa? Mukama yeebazibwe. Nti obusungu bwa Mukama ne bubuubuuka ku bo, ne yeeviirawo, ekire ne kiva waggulu ku weema, era alaba Maliyamu n'abaako ebigenge ng'omuzira. Alooni n'atunulira Maliyamu era laba ng'aliko ebigenge. Alooni n'agamba Musa nti ayi Mukama wange, kwegayiridde totuteekako kibi, kubanga tukoze eby'obusirusiru era nga tukoze ekibi. Kwegayiridde aleme okuba ng'omufu, omubiri gwe nga gwonooneseeko ekitundu ng'ava mu lubuto lwa nnyina. Mukama yeebazibwe. Ti Musa n'akaabirira Mukama n'ayogera nti muwonye ayi Katonda, nkwegayiridde. Kati abamu tutambula ng'abaafa, era nga wuli naye ng'olinga eyafa. Abantu bakubalanga mufu. Nabagamba nti omuntu akuvuma n'agamba gwe mulambo gwe, ng'omugamba weebale, mbadde simanyi nti ekyo kyekyanyambala. Haleluya, haleluya. Omuntu oyo aba akuyambye okuzibula amaaso, omwebazanga. Kati ebigambo bye wayogera bikwambaza ekyambalo ky'obufu, bikwambaza obugenge bwe wayogera ku musajja wa Katonda. Nabagamba nti ennaku zino tebiri mu nsi ya mubiri, bibeera mu nsi ya mwoyo, naye ensi ey'omwoyo kyebeera. Naawe ekyo ky'ogenda okubeera. Haleluya. Ekyo ky'ogenda okubeera. Ekyo abantu kye bagenda okwogera, ekyo abantu kye bagenda okulaba.
Mukama yeebazibwe. Kati Mariyamu wano wonna ng'aliko ebigenge nti ng'alinga omufu. Kati abantu abamu bwe bati bwe bali ku lwansonga nti baayogera ku baweereza ba Katonda obubi. Eyo gwe gy'oba ng'oyogerera mu nnyumba ebigambo byo Katonda abiwulira. Era ye yasumulira ddala ekikolimo kati kiri ku bulamu bwe kirimu kikubonyaabonya. Lwa baweereza ba Katonda, lwa mukazi wa Katonda, lwa mukulembeze Katonda gwafuseeko amafuta. Mukama yeebazibwe. Buli muntu Katonda gwafuseeko amafuta naawe yakufukako amafuta. Kyova olaba nti kati bw'oyogera ku mulokole ng'ali wali abonaabona, oluusi jjukiramu mu nnyumba ya kitammwe mwalimu omuwala eyali alokose ng'alina engeri gy'abonaabona bamuyigganya, naawe omuyigganya Katonda yawulira. Haleluya. Ebigambo bw'omwayogerera ng'abantu abo baali abalokole awo Katonda yawulira. Kati kino kitubadde tutambuliramu okumala ebbanga. Katutunule ne Timoseewo. Timoseewo 4:14 egamba bweti nti Alexander omuweesi w'ebikomo yakola obubi bungi, Mukama waffe alimusasula ng'ebikolwa bye bwe byali, ng'ebikolwa bye bwe biri. Kyova olaba nti naawe kati otuuse okuwasa naye bakwogera akola bakajjamu olubuto, akola bakakadde. Naawe bw'otyo bwe wayogera ku baweereza ba Katonda, naawe bw'otyo bwe wayogera ku muwala wa Katonda eyali omulokole alokose mu famire ye wammwe oba ku kyalo okwo, n'otandika okumwogerera, kati ebigambo wasiga ojja bikungula. Haleluya. Okuggyako nga bwenenyeza mu maaso ga Katonda ono atusonyiwa era atusaasira, n'akusumulula n'akwambula ekyo ekyali ekyakwambazibwa ku lw'ebigambo byo. Kyenva nabagamba nti loli nga tutandika nti ebisinga ebingi ebikolimo ebitwambadde oba ebitugaanyisiza byava mu nnyumba ya Katonda ku lw'ebikolwa byaffe. Bino eby'abantu byonna bye baatukola amalogo, eby'amalogo bye baatuloga bye baakola ki, byaleetebwa kyambalo kino ekyamala ekisa kya Katonda okutuvaako. Okubeerawo kwa Katonda bwe kwagenda ku lw'ebikolwa byaffe, abalogo ne balyoka batuloga ne batwambaza. Kati n'eby'abantu tubiraba bye baatwambaza, naye bino byonna byava mu kubeerawo kwa Katonda kuvaako nga Katonda takyasobola kutulwanirira. Haleluya. Kati tunene by'emirembe ekisooka eby'emirembe First Chronicles essula 16:22 lugamba bwe luti, njogera nti temukomanga kuba kwabo be nafukako amafuta, so temukolanga bubi bannabbi bange. Haleluya. Katonda alina abantu bangi bafuseeko amafuta, ate alina n'abasumba be bataddewo bafuseeko amafuta. Mukama yeebazibwe. Kati bw'owulira abantu nga batandisa emboozi zaabwe nga zoogera ku mulokole, munnammwe mulokole ali mu kyaki ne mutandika okumugeya, n'owulira nga batandise okumugeya, dduka. Katonda afuseeko abantu bangi amafuta. Gy'okoma okuboogera biyingira mu matu ga Katonda. Ate mwatta omuntu oli ne bw'aba takutegedde, ye Katonda ye agenda kusasula. Musa teyeetaagisibwa kuwulira bigambo byonna, teyeetaaga kwerwanirira. Yalina omulwanyi asobola okumulwanirira. Oyo ye mulwanyi gwe twetaaga. Haleluya. Oyo ye mulwanyi gwe twetaaga. Tetwetaaga muntu mulala yenna alina kutulwanirira, tulina omulwanyi Kristo agenda okuba nga atulwanirira. Kati gwe yongera kubanga ofukibwako amafuta akamwako okalongoose mu bigambo byonna ebyo eby'ensi. Haleluya. Kira kitugenda okulaba nti Katonda bw'aba akuwadde ekinene, era ekinene kyakusuubiramu okubanga owa. Haleluya. Katonda waliwo bawadde ebintu nga binene. Katusooke tulabewo tukitegere bulungi. Luka 12:48 lugamba, naye
ataamanya ulira bulungi naye ataamanya n'akola ebisaanidde okukubibwa alikubibwa mitono. Ataamanya bw'obanga tolina kumanya n'okola ekibi kibanga omwana owuwo. Mukama yebazwe. Omwana omuto wa myaka nga 3 n'ajja n'akuba muganda we ow'emyaka nga 10 oba ssekyo n'obasanga bonna nga babba sukaali. Omukulu ow'emyaka 14 oba 15 n'omusanga ku sukaali alimu anuuna. N'osanga n'akaana ak'emyaka 3 nga kalimu kanuuna sukaali. Ogenda kukwata okube ono omuto omuggo obutonotono naye ono ow'e15 gw'obasanze bonna kubanga ye amanyi ne kyakola ogenda mukuba mingi. Kati tinaye ataamanya n'akola ebisaanidde okukubibwa alikubibwa mitono. Na buli eyaweebwa ebingi alinoonyezebwako bingi, n'oyo gwe baateresa ebingi gwe balisinga okubuuza ebingi. Katonda alina bingi nnyo byakubikkulidde, Katonda alina bingi nnyo byakutegeezeza, Katonda alina bingi nnyo byakuyigiriza. Kati era ogenda kubuuzibwa bingi. Mukama yebazwe. Tuli wano. Mukama yebazwe. Twongera okuba nga tuteresebwa bingi. Kati tuli wano nga tuyize bingi. Kati ng'ensobi gy'okola ogikola ogimanyi. Era ogenda kubuuzibwa. Mukama yebazwe. Nze bajja kumbuuza wabasomesa, wabayigiriza, kino wakibagamba, kye nakuyigiriza wakiyigiriza. Katonda tagenda kumbuuza kyatanjigiriza, agenda kuŋŋamba kiri kye nakuyigiriza wakibayigiriza. Era ebiseera ebisinga obungi mundaba nga Katonda kyabaŋŋambye kyanjigiriza oba ekibadde ku bulamu bwange ekisinga obungi kyensomesa. Ku lw'ensonga bye bigenda okumbuuzibwa. Olunaku waliwo sister Rebecca bwe yansindikira linki ng'entwala ku YouTube omuwala eyali ayogera ku basumba. So nawulira nga emmeeme yange enakuwadde olunaku olwo ku lw'ensonga nti Katonda yali yandaga nesigala nga nsirise. Kale saamanya kye nali nsaanidde kuba nga nkola naye nasirika. Naye kati bwe namala okuwuliriza omuwala ono bwe yali ayogera neyo ndaba nga ye akoze omulimu ogwali mugwanidde okukola ate nga nze sisobodde gukola. Mukama yebazwe. Ne mpulira ennyiike ku bulamu bwange. Naye neebaza Katonda nti asonyiwa era asaasira ate waliwo omuntu eyasobola okukola omulimu ogwo. Mukama yebazwe. Era n'aleeta okumanya n'okutegeera mu bantu. Mukama yebazwe. So Katonda kyakuwadde kino kyogenda okusinziiramu okuwa. Kati muzadde otasobola kubanga gw'olya nkoko ovuga mmotoka maama wo n'ogamba nti ogenze mutwalira kawunga buli lunaku omusindikira kawunga. Gulayo kaawo mukene mweno muli ku nkoko. Gulayo kaawo mukene ovuga emmotoka mu tawuni amafuta g'oteekamu gokka gagula akatooke ettooke ery' 50 buli lunaku. Mukama yebazwe. Kati bw'obwewa ekingi era ogenda kubuuzibwa kingi. Mukama yebazwe. Kati so tugezeeko okuba nga tuwa even ne mu nnyumba ya Katonda. Mukama yebazwe. N'okuyamba abantu. Mukama yebazwe. Wabaavu nga bwe kigwanidde nga bw'olina. Mukama yebazwe. Omukazi oli eyali omwavu yaleeta eppeesa kubanga yali alina. Naye abagagga baali bawadde naye tebaawa kusinziira nga bwe balina. Kati Katonda bwe yali ng'abala yabala kusinziira kye balina mu ngalo zaabwe. N'agamba naye okulaba ddala ono yasinze okuwa aleese eppeesa. Wankubadde bano baleese ssente naye ono awadde kyonna ky'alina mu bulamu bwe. Okusinziira ky'alina mu bulamu bwe kyawadde. Naye bano balina naye tebawadde. Era omukyalo oyo yasiimibwa abalala ne batasiimibwa. Kati naawe wa ky'owulira nga Katonda kyakuwadde ky'oba
owa. Haleluya. Tugende mu ngero. Mu ngero wagamba we wati ngero 28:27 lugamba nti agabira omwavu teyeetaagenga naye akisa amaaso ge anaabanga n'ebikolimo bingi. Mukama yebazibwe. Obulira ebikolimo engeri gye twabifunamu. Okisa obukisa omwavu ng'olina ng'ekikolimo kikwambala. Nanti omuntu oyo naye akolima. Kale gundi alina kale teyannyamba kale mpita mu mbeera bwe nti kale avuga emmotoka. Kati leka kubanga okisa omwavu eriiso lyo. Mukama yebazibwe. Gaba ku ekyo ky'olina. Mukama yebazibwe. Katonda kyakuwadde tetukaka kuwa ky'otalina. Mukama yebazibwe. Katonda agambye nti ogenda kusalibwa omusango okusinziira ku ekyo kye waweebwa. Mukama yebazibwe. Ewalala ensuubira tuli era mu ngero 11 olunyiriri 24 lugamba nti wabaawo asaasaanya ne yeeyongera nate okwala era wabaawo akodowala okusinga bwe kigwana naye kireeta okwetaaga obwetaazi. Bw'okodowala ennyo bagamba kyosiga kyokungula. Ate mwatu kinsobera omuntu omu atuuka mu buzibu n'agamba Katonda kube kkubo eritali kkubo, omuntu ampe ssente, ansinkana ampe ssente oba nnonde ssente. Gwe nga togabanga omuntu n'abanga alinga awo ku luguudo n'omusanga n'ogamba nti nange kamuwe ssente. Abantu baagala okubayamba naye bo tebalina bibayamba. Ate abantu abasinga okubanga baagala okuyambibwa bo tebayamba. Haleluya. Bo baagala babe nga bebaweebwa. Lwaki gwe oyagala okubanga oweebwa kyosiga kyokungula? Kati nga tonnaba kwagala kuweebwa sooka naawe obenga owa. Bayibuli egamba nti tuliweebwa ekisuukundiddwa nga kyeyongeddemu. Kati gwe oyinza okumuweereza siringi 10 kubanga kyolina naye Katonda agenda kumekinga sure ng'engeri mu kigera ky'omuweereddemu nga ze wali olina naawe Katonda agenda kutuusa obwetaavu bwo olunaku luli bw'onaasaba Katonda akube kube watali kuba omuntu oyo akusisinkana akuwe. Katonda kubireko bitali kubo connectinga ku mulimu naye gw'olina n'omulimu ogumanyi naye toyagala muntu kuyitako obwewammwe tosobola kumufunira mulimu. Mukama yebazibwe. Abaana be wasoma nabo gye bali omulimu gw'oliko waliwo ebifo naye waakiriko gw'oyo oweereza bana abalala ab'otamanyi kubanga toyagala muntu wa kika kyo kuyitako, toyagala muntu wa famire yo kuyitako, ate n'okubayamba toyagala kubayamba. Oyagala obalabire mu mbeera awo tebakuyitako. Kyosiga kyokungula. Kati olimu osaba okaabirira Katonda, Mukama abantu abamanyi bankubire. Abantu baagala nnyo okusisinkana omuntu gwe yasoma naye amukubire connection naye nga ye tasobola kubira connection muntu gwazaalibwa naye oba gwe yali asomye naye kumuyitako. Nga kwegamba bw'akola n'abeera ku mulimu oluusi nga gukusinga abamu babeera n'ebifo nga qualifications tazina naye ng'amanyi muganda we anoonya omulimu amukaabirira buli lunaku ng'alina qualifications ezifuna omulimu ogwo naye nga tasobola gumufunira. Kyosiga kyokungula. Naawe tebajja connection oyinza okubanga bw'okubye connection kwogwo waliyo connection ogwa ssente nnyingi ogusinga n'ogwo naye kyosiga kyokungula. Mbira ebituufu togenda kungula kubanga wasiga bubi. Haleluya. Wasiga obukodo, wasiga obukyayi, wasiga ennugu. Omulimu n'ogulemesa abantu ne gutwalibwa n'abalala muganda wo n'asigala nga yeetaaga. Tomanyi oba muganda oyo yennyini Katonda nga amaze omusitula ng'amaze omuteekako ogwo Katonda yadde akuplaningidde ewalala naawe akole ekintu kye kimu naawe bakubire connection. Haleluya. So twegendereze mu bintu bye tukola. Mukama yebazibwe. Ennugu terina gye tutwala, obusungu n'obujja tebina gye bitutwala. Haleluya. Tutunule
Luka 6:38 bukyosiga kyokungula ate emirundi egyekubisizaamu. Mukama yeebazibwe. Wagamba bati mugabenga nammwe muligabirwa, ekigera ekirungi ekikatiddwa ekisuukundiddwa ekyomuyiika kibalibaweeramu mu kifuba, kubanga ekigera ekyo kyemugera nammwe kyemuligererwa. Mukama yeebazibwe. Gaba. Mukama yeebazibwe. Mugabe nammwe muligabirwa, naye gwe oyagala bagabire gwe togaba. Akasente akakukaba kako. Mukama yeebazibwe. Tetwalina antu waffe Masaka, akasente akakenga kabeera ku luuzi. Mukama yeebazibwe. Nga kale ne bwaba ne kasukaali n'akagula oba nga baakamugulidde yajja kanyweka, naye nga ate ffe tugula sukaali amunywa, naye nga yeetaaga buli lunaku, naye ate ffe nga tetwetaaga nnyo. Mukama yeebazibwe. Akasente akake kabanga kaluuzi era balina erinnya we baali bamutuuma abamu, naye nga mulyogera taliiwo, naye singa waali. Haleluya. So twetaaga okuyiga okugaba, by the way, okugaba yes qualification yemu ey'okuyingira eggulu. Simanyi oba tukitegeera bulungi. Tujja kutunula ku qualifications ezeetaagisibwa omuntu okuba nga ayingira eggulu obujjako eyo mu maaso, kubanga tuli wano nga tuli mu bulokole, naye nga kitufa kitusinga okulwanira kwe kuyingira eggulu Katonda kyayagala. Bino ebirala byonna bugaggawala kuba bulungi, ebyo si kiruubirirwa kyaffe, ekyo kiruubirirwa kya Katonda, kubanga akimanyi nti ab'ensi bye beetaaga naffe tubyetaagira ddala. Kyava agamba nti munoonye obwakabaka bwa Katonda byonna bina bongerwako. Kati ffe tulina kunoonya kuyingira ggulu, ye Katonda byonna n'abitugattako, kubanga buli ab'ensi kye beetaaga akimanyi tukyetaaga. Ab'ensi beetaaga okumanyibwa, beetaaga abantu babamanye, abantu babawe ebitiibwa bye bagenda mu masabo okunoonya okuganja. Katonda akimanyi nti tubyetaaga. Kati ffe leka tube nga tukolerera ggulu, ye abe nga akolerera ebyo byonna by'amanyi bye twetaaga. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Katugendeko ne mu kati tusaanidde okubanga tusabira abatuyiganye n'abatwogerako obubi. Mukama yeebazibwe. Bo be bamanyi. Mukama yeebazibwe. Kiri batuukako kubanga baba basize mpozi nga beenenyeza, naffe nga yetulimu tuwenenya, kubanga naffe betwayogerako be bangi, betwavuma be bangi, betwakotogera be bangi, betwayisaamu amaaso be bangi, naye lwakuba nti tuli wano twenenya, tusuubira Katonda oba nga atusaasira. Kati n'omuntu oyo ffe tugenda kusigala nga tubasabira obulungi. Katonda ye amanyi bw'agenda okwasasula. Bwe baneenenya Katonda abasonyiire nabo ddala. Kati ffe tugenda kwewalana na muntu, tugenda kusigala nga tubaagala ng'ate tubasabira. Ye Katonda yamanyi engeri gy'agenda okubasasula. Bwe baneenenya Katonda agenda basonyiwa, kubanga naffe tuli wano nga twenenya nga tusuubira okuba nga tusaasirwa. Kati Katonda omuntu bw'alokoka, Katonda n'amusaasira, n'olaba ng'agaggadde, ate tomuwulira busungu, kubanga naawe kye kimu ky'olimu ky'onoonya ku ssaawa ey'olunaku olwaleero. Mukama yeebazibwe. Tugende wano tulabe mangu mu Matayo, ndowooza Matayo 5:4 egamba nti, naye nange mbagamba nti mwagalenga balabe bammwe, musabirenga ababayigganya, mulyoke mubeere abaana ba Kitammwe ali mu ggulu, kubanga enjuba. Mukama yeebazibwe. Yesu ndowooza mumuwulira. Mukama yeebazibwe atugamba nti tusabirenga abatukola ki? Abatuyigganya. Tutunulire mu kitabo kino eky'Engero 17:13, kubanga obudde bwaffe bulinga obuweddeyo. Ngero 17:13 lugamba nti, asasula obubi olw'obulungi, asasula obubi olw'obulungi, obubi tebuliva mu nnyumba ye. Kati gwe omuntu oyo Katonda yalina okumusasula, nti asasula olw'obubi
olw'obulungi bw'omukola nti obubi tebugenda kuva mu nnyumba ye. Kati ffe tetusaanidde kubanga tuwalana muntu wesigala ng'okola obulungi yakusasula obubi bugenda kusigala mu nnyumba ye, obwavu bugenda kusigala mu nnyumba ye, okulemerwa kugenda kusigala mu nnyumba ye, buli kimu kigenda kusigala. Kati gwe sigala ng'omukola kye bayita obulungi, omusabire. Mukama yebaze, Katonda anaakuwa omukisa. Awo tugenda okukoma olunaku olwaleero ku lw'obudde bwaffe, ate wiiki olunaku oba enkya tujja batwongera okuba nga tulaba ku kuyisa abantu obubi kyekitegeeza. Mukama yebazwe n'ebyo Mukama abampeere nnyo omukisa. Nsaba nti awo wonna w'oli Katonda akkolemu omulimu. Mukama yebazwe atwambule ekyambalo kino kyonna ekyatwambala, era tugenda kubanga tusaba tugambe nti Katonda tuzze mu maaso go nga tukaabirira, jangu Mukama okole ki? Okyuse obulamu bwaffe, jangu Mukama okyuse amagenda gaffe, jangu Mukama otwambule ebyambalo ebibadde byatwambazibwa. Tulina okwenenya Mukama yebazwe ku ebyo byonna bye twakola. Twayogera ku bantu obubi, twayogera ku balokole obubi nga tunaba kulokoka, twakolomera abantu, twawayiriza abantu, twasibako abantu ebigambo amatu g'embuzi. Mukama yebazwe. So katugenda kubanga twenenya byonna bye twakola. Tandika okufumiitiriza abantu bewayogerako obubi, bewawayiriza, bewageya. Mukama yebazwe. Abalokole, ennyumba y'abalokole eyo gye mwawalana ng'effamire ye wammwe ne weerabira nti kati bamaze okuba nga bafukibwako ki? Amafuta, ebiboozi ebyo byatagasa, okuyisa abazadde b'obubi. Eriyo yonna gye twatandikidde. Mukama yebazwe. Tandika okuba ng'obigamba Katonda, omugambe Katonda nkola ki? Tineenenya ku lw'ebikolwa byonna ebiki? Ebibi. Abazadde bange mbadde mbayisaamu amaaso lwakuba teyamperera. Abaana b'abajja baffe, mange yabonyaabonyanga abaana ba muka kitaffe, yabonyaabonyanga bamulekwa, twatwala ebintu byabwe, tuli mu ttaka lyabwe. Obikaabirire Katonda, omugambe nti akusonyiwe. Yonna gye twatandikidde. So okaabirire Katonda, agenda kuba nga atusumulula, agenda kutusonyiwa, then tumukaabirire atwambule ekyambalo, atugyeko ekivume n'okujoogebwa. Mukama yebazwe. Bwetyo tugenda okutuukirira mu maaso ga Katonda. Era mbajjukiza twaguddewo kye bayita YouTube page yaffe, era batugiyita God is with us ministry, naye twetaagisibwa sente okuteekayo enjiri eyo, ate sente ennyingiko. Mukama yebazwe. Buli lunaku lwe tusindikayo enjiri batuggyako ndowooza MBs 780 okusinziira eddakiika enjiri mwebeera. So enjiri bw'ebeera nga ya ddakiika nga 40 batuggyeko batuggyeko 7 meka MBs. So kitegeeza nti lunaku tusobola okumaliriza nga tukozesanga GB buli lunaku. So GB buli lunaku tujja kikubisaamuko tulabe, ate nga tuba tulina okuba nga tusindika ne ku mikutu emirala. Tulina Twitter handle yaffe bagiyita God is with us ministry. Tulina Instagram God is with us ministry, then ne YouTube yaffe. Mukama yebazwe. Website yaffe tugezaako okuba nga tugizimba lwakuba nti yeetaagisa sente, naye kyemanyi nti Katonda ajja leeta obugabirizi. So tukaabirira buli omu okuyimirira naffe. Naddala kati ekindeese ennyo okuyimirira naffe, nsaba nti muyimirire naffe lwa YouTube yaffe. YouTube eno ebunya enjiri ya Katonda ewantu wangi, era nga nsuubira nti n'enjiri gye tunaabanga tubuulidde mu ttuntu egenda kubanga nga emu wetubanga tusobola okugizza mu Luzungu, naye esobola okuba nga eddibwamu mu lulimi Oluzungu ku YouTube. Mukama yebazwe. So YouTube yaffe weeri, era bw'obanga oyina kati essomo eriba lyakuyitako, genda ku YouTube, kikwanguyira okuddamu okuwuliriza enjiri eyo. Mukama yebazwe. Naye efuuse more expensive nnyo okusinga ebintu ebirala. Mukama yebazwe. Okusinga ebintu ebirala. Naye ate nga gye tukoma okubunya ekigambo kya Katonda, waliwo omuntu agenda okuba nga ayita mu nnaku, olunaku lwaliggulawo n'amanya Katonda kye yali asaanidde okumugamba n'asumululwa. Kati mu kusumululwa kw'abantu kuggwa agenda okuyimirira naffe mu MBs.
za YouTube Katonda naawe agenda kukoleramu omulimu ogw'enjawulo. Mukama yebazibwe. Kati kyaki tubasaba nti ku YouTube yaffe eno nti sharinga YouTube eno ogamba abantu abo basubscribinge. Okusubscribinga kusinga kuyamba oya subscribinze. Kubanga tunaba kujigulira zine banka biki so tetuyina magoba tolowooza nti tuyinamu amagoba tetuyinamu magoba. So yewe subscribinga agenda kuyambibwa okubanga afuna updates. Mukama yebazibwe. Enjiri bwe tugiteekerayo ng'asobola okubeerako, enjiri bwe tugiteekayo ng'asobola okubeerawo, abantu babeera munaku bajjukira Katonda. So gwe sigala ng'oba sharingira page yaffe eya YouTube. N'abatali mu buweereza munne waba nga simulokole omusharingira nga bulijjo abadde asharinga, bulijjo tubadde tusharinganga bu video bunyuma n'okasharinganga kali ku YouTube n'okasharingira munno ku WhatsApp. Kati bwagulawo bw'ati n'agenda ddala ku YouTube agenda okuwuliriza. Kati bwetyo tugenda okubanga tukola kanya okubanga okituusa ku balala, kanya okubanga ogituusa ku balala, abantu basobole okubanga bawulira ekigambo kya Katonda. So tusaba okuyimirira naffe